Omulambo gwa mwana mulenzi amanyiddwa nga Frank Senteza. Omukulu ono Frank eyasobodde okubanga yatomeddwa oba yagudde olunaku olwaleero ng'ate yali bodyguard wa Bobi Wine, olunaku olwaleero nga bamuzise wali e Masaka. Ebipya bizuuse ku nfaayi ku PROJOURN Media TV. Tugamba bugambi yonna gy'osinziira, gwali e Dubai, gwali e Qatar, tukwebaza bwebaza okubanga ku mukutu kw'oli. Olunaku olwaleero tuziise mwana mulenzi amanyiddwa nga Frank Senteza, era nga mwenna mukirabye live zibaddeko ku PROJOURN Media, abantu ab'enjawulo boogedde, ba Eddie Mutwe, baani, bonna abadde akola nabo omulimu gw'okuuma Bobi Wine. Naye ekibuuzo ekibadde mu matu g'abantu, ekibuuzo kigamba ani ani yamuse? Frank yabuuse ku mmotoka n'agwa oba military yamutomedde? Onaku olwaleero, olweggulo lwaleero, poliisi esindise ekiwandiiko kibakuntumye. Ekiwandiiko kino nga egezaako okiwandikira kooti, osegera ngegezaako okiwandikira kooti. Era nga mu prosesi y'okubanga bakola kooti ode eno, nga bagezaako osaba kooti ebakkirize basobole okubanga bajjayo omulambo gwa mwana mulenzi amanyiddwa nga Frank Senteza, oba kankiyite bwe nti nga bagezaako basaba kooti eyo ebayambe baziikule omulambo ogwo. Omulambo ogwo nga bagamba bajjeyo omubiri gw'ogwo bagutwale mu postmortem analysis basobole okubanga bekkaanya era bekenneenye ki ekyavuddeko okufa kw'ono omwana, ate nga beebuuza baagala bamanye the nature oba ekikula kya injuries eky'ebisago bye yafunye, kubanga nabo basobeddwa. Abantu bagamba military yatomedde, naye ate bo bagamba nti omukulu ono yabuuse ku mmotoka n'agwa. Kati poliisi etuuse ku ddaala n'egamba twagala kuziikulayo mulambo gwa Frank tusobole okubanga tugwekenneenya detail ku detail, tutegeere omukulu ono yagudde ebyaddala oba baamutomedde. Simanyi oba kooti enakkiriza, kubanga onaku olwaleero Frank Senteza aziikiddwa musajja watu, era ng'abantu bakaabye, abantu bayisiddwa bubi, abantu bangi. Era nga ne wenjogera essaawa zino Ashraf wa Ghetto Media naye ali ku ndiri, yakubiddwa essasi ku mutwe. Kati poliisi simanyi ki, naye nga anytime now poliisi egenda kuba we bagiwa olukusa egenda kuziikulayo omulambo gwa mwana mulenzi amanyiddwa nga Frank Senteza, esobole okubanga yeekenneenya, ekole analysis postmortem ku mubiri gwe, bategeere eyamuku yagudde kigwo oba baatomedde mutomere. Simanyi binaddirira, naye wano ku PROJOURN Media TV nagambye buli ekigenda maaso mu ggwanga tugenda kuba tukikutuusaako. Likinga, commentinga, subscribinga.